Tulina omukisa munene nnyo ni pulezidenti waffe wa myaka 40, gwavuganya wa 98, agenda mulekawo inshallah. 98 ovuganya wana, Kyagulanyi will outlive kikofiira. Ate n'ekivu kyenubulira ekyayaludde, Katonda yatuwadde omukisa, tekinamu yadde empeka emera. Kakati baganda bange, okugjako nga muli bajega, eno Buganda we tuli, ono Buganda, ono si Buganda. Timuyimba ekitiibwa kya Buganda nti abazira bakola ki? Abazira bakola ki? Nti bakola ki? Ne bakola ki? Nga kifuma mwebereremu. Ngenda kuddayo ntegeze Kyagulanyi nti mbalabyeko, mwagala, muli bamalirivu era weemuli. Munakola mutyo? Munakikola? So abeewo, Kyagulanyi abeewo. The people power, people power, our power, People power. NUP Everywhere. Everywhere. NUP. Ra. Ra. Mwebale nnyo, mwebali eddala maaso n'ojagundegunde.